ali mu lutalo wa bantu wa Mayambala jangua. Yogere bilie bigambe talo zaku. Abaye. Abaye. Ssekindi ngayimiridde ne Mayambala wano. Mu takisi mwa mukyali mu lutalo. Kyayagala talo. Aleta fujjo. Kugenda kufulumya paaka. Aleta fujjo. Tulina police. Tulina KCCA. Aleta fujjo. Tujja kufulumya paaka. Paaka yesi galenge ekola. Tewali aina bwannannyini ku bufuzi bwano. Nti gwe ozeo yo entitled. No, no, no. Wajja kuweereza bantu. Naye bw'otandika okuleeta mu fujjo. They don't want to review in Gakulaba, being two Jebitamblam, the Chepita Kalabulunji, the Chepikolabulunji, Trabenga Tulungos, and then it is allowed means under guidance, Genawano, Gulo Officer, your new taxi park, divided to Gadok Malebang, Namalimwen, Enkayana Mokulembeze, Nitu Sazeo to Bakiri Zeba in the office, probably Bakola. Webana Tel is only Munga Tubalika, Gabasugalam office. Never not at one letter Fujo. Era tujja kugala bugazi office to organizing okulonda okupya tugenda kufubanga abakulembeze okulungamya abantu abo ife Ssekindi bwabanga yegatane Mayambala mu takisi kitegeeza tewakyali mulabe na mulabe fe twalwanagana emyaka egisoba mu kumi naye olwaleero bwe tubanga tuli wamu leka tulungamya omulimu gwa takisi